Bobo manyo oli musubuzi ngoli nansangwa Uganda nansangwa ngoli muna Uganda nga oli nga toli munyarwanda uliriza kino nadala ngoli mu business eya mafuta mujukira ngamagama ati bana bantu bagenda bazimba petrol stations mu bitundu byenja wo bazizimbye bote bafayo bazizimbye gulabanga bamanyi wawe zigendo kolera nabagamba bazizimbye ku makubo gonna agayingira n'agafuluma Kampala ne batekawo supermarket senene nebibangirize wantu walungi bataddewo gardens ne batekawo hamps buli awali petrol stations empya ezizimbiwa kakati bagenda kujja bannayuganda bannansangwa abagagga abali mu petrol mu petroleum business bagenda bajjamu batya wan nkugambye bali kukowefuwe wa kufuna sente zibayimirizaawo era mafuta gano gaabwe mwe bagenda bajja mu mafuta babajje ne mu mucere jukira babajje ne mu kulunda wabiwulira kati bagenda bajja batya mu petrol business ya petroli egenda kubeera very risky okuva wetandiso jogerako leero abantu abavuga ebimotoka ebyo ebyamafuta okuva e Nairobi okuyingira Uganda wasimanyi Tanzania kuyingira wa muwulire mugenda kulumbibwa ku makubo babakwate babatemule n'amafuta baguuki bwe bigenda okutandika aba EDF aba EDF bakute ab'ebimotoka musanvu ne babitekera omuliro e Namutumba e Bugiri mu mabira no. Mano bero toha me oporo okocho iamua toha me mo ame nenu nukita mo wang keretia wang dong na heburu toha mo poro ping matema kukochuro so ana loki yo keretio laro putpo chunge yo ka wena ma jua dia nuti ye eto jua rioti ame o kwanye ye amano gero tia termono no so kuogi gire genne pien peo ebyo kati polisi ebiyingire mu UPDF ebiyingire mu okunonyereza basange nga baba kota ne baba wamba mafuta ne baga twala ne gabula noja noyogera gwe noyogera ka baba nanga abasajja baddugavu bamba dentala busi bayamba daka kanzu obukanzu musajja babiri bayamba daka kanzu kamu basajja bakambwe na yenze bandese emmotoka ne bagikumako omuliro yonna ne gwawo naye babadde bajyokyanga bagamba Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar bade muwulira ebigambo bino bwe mbyogera oyo nga bamutadde kujja kukkirizisa bantu nti ADF ekaye era Museveni agezeko okulaga nti ADF ekaye aha kaakati bateekebwa amateeka amapya agafuga okutambuza petro okumuvuga okumutambuza okumutunda n'okumutereka ebeere polisi ya gavumenti standards ze banaateekawo nga zikujja bujja mu bizinensi ya petroliyamu naye ebintu bino bwe mba njiya biyiye ddala nga propaganda mutani wa katongole nnina omutwe anti mugamba propaganda bwemba ntula kutuuzaawo nange ne mbiyiya nga nange bannange mpulira kakiaracyo twal eto peo cuŋeyo nama jo adianu ti yo tahanacha dong nen kitame tia wankere di yo ŋolo yo ama peo ŋeyo cha adia me machwe na chokere oti uluor dag no kuŋere piero tame puodo ha mocha medde manu bero gina me tia timere e yo aya e kam dini me wot gulu apoi uno tukwal maj mege era da dog puodo no nokara duong totwal gumere duong totwal Okay,